kati nkyalwanagana ate n'abaana bange bana abakwatiddwa n'emmotoka yaffe eno gye baakutte eyabaddeko ebyuma yiiyaawo gye mwabadde mulaba jjo motoka yaffe yiiyo ey'ebyuma yo baya tebannabakubeera nga bagita n'eyabadde ayogera ku microphone ate n'eyabadde driver avuga emmotoka nabo nkyalwanagana nabo ndabe nga babanta baŋŋambye nindemu saawa nga munaana baŋŋambye nindemu saawa nga munaana era bagenda kubeeranga nabo babampa n'ebyuma byaffe byonna baabiggyeeko ne babiteeka munda mu poliisi ebyuma byonna baabiggyeeko ebyabadde ku motoka ne babiteeka munda mu poliisi so wenkyali wano Mr. Update embeera bwete bweri muganda wange Zigwa Michael Road Councilor munnange omu ku bazze ne bannwanirira Mr. Update nemba nga nsobodde okubeera nga nfuluma ate mu kiseera kino njagala kulanga ate neeyongerayo wali ate mulumbe ndabe nga ate ngenda mbeeyo mu kuziika muganda fali ajina santege sebagala then ate oluvannyuma Mr. Update then ate oluvannyuma Mr. Update ngenda kudda ate mbe nga nwanirira abaana baffe bano be baakutte ababiri okuli yadde operating ebyuma neyabadde avuga emmotoka abaganda baffe betwabadde nababa aba freedom border bo tekuli yakwatiddwa ku baana baffe betwadde nabo jjo aba people power tekuli yakwatiddwa tekuli yakwatiddwa ku baana baffaabo ku baana baffaabo bo tekuli yakwatiddwa naye emmotoka ne simula emmotoka emmotoka ne driver neyabadde operating ebyuma be baakwatiddwa yeni mzee gyebalisema wanje owebidongo bagenda mmuta owebidongo bagenda mmuta bembadde benki bwedda bendiko mp wange nsanyisa okukulaba kale mwanyinaze mp nkubanja president mwina wali kansala mwina waguru wali naye gwe sikulina ekifaananyi kyange oyagala guli ogunene ogunene ngenda kuleeta oluvannyuma omulengera wali nze munkuuma bambi webale kukuuma president olabe emmotoka yaffe n'ebyuma bibyo baabikutte nange mpapa buzaali nga bali emmere ebyuma nabyo birina kolona ebyuma nabyo baabikutte ebyuma baabikutte ffeffe nyini kale kankwongere mwannyinaze ebyuma baabikutte linda kugenda kituufu kati emmere gwoba savinze abasibe naye abasajja ne bagu sajja bano bafu bannaye nga tuyisa mbuyisa bwe tudrive ebyuma ne babikwata amina amina naye ogamba munnange kulamusizaako nnyo weebale nnyo mukwano bannange embeera bwetyo bweri embeera bwetyo bweri angera bawa ku kansala munnange rodi kansala munnange omukubalwanyi olutalo ate Mr. Update tube nga tusobola okubeera nga tweyongerayo mu lumbe kamubawe ababuuzeeko kawempe north omanyi ye honorable Segirinya mbigambo bye yagamba nti action without vision is only passing time action without vision is only passing time kwegambagamba nti kubeerawo ngaolowooza nti onookola naye nga tewa planinga kubanga kumala budde era nagattako nagamba nti vision without action is merely dead dreaming ekiraba nti okulowooza nti wa planinga naye nga tokola kubanga kuloota misana kuloota ngaatambula mbu nja kusanga sente ng'omuzungu asudde eddoola nayongerako nagamba nti but vision without can it do change the world nti woba okola nga wabala oba ngaoplanize buli kimu kisobola okubeera mu layini oba kisobola okukyusa ensi eno nga mwe tuli uganda saawa ya leero buli omu waali ng'ogyeko ka click akatini akabannaffe abo abaavaako that's what I can say nti abamu kati
fetula babantu kutambula na yemi twete jiriko the likes of Bajo pano ba follow figure simanyi ba sipapa bani emitwete jicha akola na iwo okola ngomanyi ngolaba yukanda ngabweri oba tusobola kusirika okola bintu nga batajana abamu bya bakola guno gwe mulembe polisi wesanga omuntu nga atambula bibye kugamba bakimanyi bulungi nti sawa yakunonya ku kampe ne basalawo bamumalire obudde ne basalawo bamusumbuwe kati nga bulabe bakuta Segirinya yabadde ayita mu kibuga abadde akubyani yabadde akoze eki kiti ekyabadde kisana omukwata naye kyamukisa nti bamutadde lwakuba anyumya embeera gyeyise bakukomera nti sinyangu nga bamanyi polisi za Uganda embeera gye zirimu basajja bona bambi omanyi president Bobi Wine yagamba nti bo bafuba nnyo okulwanyisa ne beerabira nti ate ffe tulwanirira bo kitegeera bambi basajja batuyinza okubasaasira nti mbu bali ku order and command from above kati omuntu afaayo neddoboozi ate eri okubalwanirira oli abakozesa ayagala ate abakozese bano ate balwanyisa oli alimu okubalwanirira embeera mwetuli naye nga kimanyi ekikutte obudde essaawa yonna kijja kubuta Museveni